bikora ngatetwera bidde oba tulina kubikora ngatetwera bidde tuli kuweleza oba service delivery atenga twera bidde ne chabaita timelines bwebanga government egamba nti mukiseera kino committees ezo zetaagibwa ebe tunulira buweleza kubanga ebe kirabye nti enkadde zibadde zikola obudde bwazo bwaweddeko n'olwekyo walina kubeerawo empya zitandikire waliwe zaakomye ng'obuweereza bw'abantu tebukoseddwa tebuyimiriziddwamu gavumenti teyali ndalu okulaba nti walina kubeerawo kkooti z'amagombolola oba town council ne kkooti z'ebyalo n'emiruka era yamanya nti abantu babeera n'ensonga lwaki babeera n'ensonga ezirina okubeera nga zigonjolebwa kkooti ezo kaakati mu mbeera eyo nze ntera okukozesa ekigambo nti wabeerewo okukkaanya bwe tubanga olwaleero tunaagamba kansi eno eneegamba nti oyo memba tumugaanye nekiya paso naagamba nti wamugaanye katwongereyo tulinde okulinda kiba kitegeeza nti n'obuweereza bw'abantu oba saavisi ezo zikoze eki oziyimiriza bw'ogamba for example nti akakiiko k'ettaka olwaleero tekalondeddwa ate ng'ekisanja eky'akakiiko akakadde kyaggwako ekitegeeza service land committee gyeyina okuweereza abantu ejja kuyimirira emyezi emirala emeka ebiri ng'ensonga z'abantu ezikwatagana batazikola ki mpade kyakulabirako kubanga nayo gye tulaga kakati olwaleero bwegamba nti kooti tebeerawo kitegeeza nti kooti ku levo eya LC3 tejja kutuula ensonga z'abantu zijja kugonjoolwa mpaka ng'executive amaze okuddamu okutuula eronde memba aganiddwa kanso kitegeeza ki ekyo kiina bearing ku bantu kuweereza bw'abantu babukoseddwa kaakati awo nga leadership nze ndoza tuba tetukoze mulimu gwaffe buki bulungi kale njagala mutunuli ebintu bibiri service delivery notubikola lw'abantu betuweereza ate mutunuli ekintu kya timelines ntekintu kiina obudde bwe kiina okukolerwamu kuba bwe kisukka awo obuweereza eri abantu babukoze eki babukoseddwa gano g'emazima kale nemaliriza nga ngamba ku nsonga eno ya kkooti zesiteesa akakiiko ako kaliko members bataano naye nga kkoramu ekkirizibwa nga akakiiko katudde era nekatuula mu mateeka beetaaga abantu basatu okusinziira ku byempulidde wano abamu bagamba nti wakizi bayinza okugaana owekitiibwa mmeeya agamba nti anze namukonsaltinga ali wiringa okukola ki okuweereza abantu n'olwekyo nandisabye ba nandiwabudde nandiwabudde nti bw'ataba na kizibu kirala muyinza okuba nga oluusi ng'abantu baganye nga balina ebizibu ebirala byebamanyimu nga tebagala kubyogera wano bw'ataba na kizibu kirala ndowooza akakiiko kabeerewo obuweereza bw'abantu busobole okugenda mu maaso kaakati bw'anaatuuka biri abantu bye boogerako bafuna byebyogerako nti abasiimu kibajja kumugaana oba yajja kutuuka agaane tejja kukosa kkooti ya LC3 okukola ki okukola kuba ajja kuba avuddeko omuntu omu ng'abana bakoze eki ng'abana basigadde naye abantu basobole okusigala nga bakola ki nga bafuna services kubanga bwe tunaasika omuguwa ne watabeerawo kukkaanya ekigambo ky'okukkaanya kintu kikulu bwe tunaasika omuguwa wakati wa executive ne council kigenda okukosa service delivery mamwange speaker that's the reality era nze nsaba ne sekusaba yenna nti wakati w'enkiiko zino ebbiri ate nga nkulu kubanga executive committee ye working committee ya council ate ne council is the highest authority yeyina obuyinza obukola ki obusembayo n'olwekyo ezo enkiiko ebbiri enkiiko nkulu zirina okubeera in harmony nga ziweereza abantu bakama bange tuli wano lwa buweereza bwaki bw'abantu bwe tunaasika omuguwa obuweereza bw'abantu bujja kukola ki oza kutumbagira
kwe kwabula kwangoko msa speaker. Thank you very much. Ati Mr. Julius nyunganye ufiteza kugera ngo umwe batugera ngo hene kindi numusheje mukora nzaire nibindi mwana numukimanya ko ngabujya ngo numurokore ntikimatwena njye tantagamere icyo kuma ngenchagare nubasa nubu warakikunzirewe nahorera ngo gora muri abanzishire ko ngidi nini basa utakikona kandi ngenchagare rushanye bamwihaye kandi tubore replacement urede basubmit nyiramazina so nyona ningira wo yanahora ko meya yajya ngo amutere ya confirming ngo nekeza kuza akomitiye tumurabemo ndenuwe no ino rubanje abo ko korokoka to kujye mu muntu to rimurokoye wo no kukemanyira ngo bakajya ati ndimurokoye dishimye koreye so yatire mu kajya tkanza komiti it's okay ito itaka tumurabemo ndenuwe no warumanya we narahanga ko bashimye ko bani ngane dini nirwe apo nanda speaker nyowe nanye ndi omwe ninjya nguna nacishabire kansuye kitinisa nyo ndi omwe kugira ngo Julius tumurabyemo imirimo yito yo kugira ngo yegume netegerezana hatuze kutegereza ameza abire nyuma ninga ubu executive rashitame nyona ninjya ngo turabyemo akakiko tukarabyemo Julius tumurabyemo nuwakumanya we narahanga we bwa nyuma ahi barahendere abukuba umuntu kugira oti yo murumo Mr. Speaker nze mbadde nsaba kansa n'ekitiibwa okuyitira mu ggwe nga ngamba tukkirize amannya ago bagayise tuve mu keeyana fuli tujja kusalawo tumwogerere nga ye yasalawo ekintu kye enkya bw'anajja ng'ekintu ekyo si kituufu ajja bagamba sibyagala naye tuleme kumwogerera mulokole yasalirawo okukkiriza nga bali n'oli yi yakimanya nti ajja kukola bw'anaagaana nga tugenda mu maaso n'ebirala naye tukiyise ekyo nakyo kive mu ddiiro tuleme gamba nti tetwagala tetukola tukiyise kive mu ddiiro.